Oli ku lifestyle zee waso Emmanuel mugaba mutya jemusinzira mwebale nyo kubanga mtu kubelera anonyo mfuna ku Facebook page ya waso Emmanuel gero nge page eyo following tubera ko nembozi tunyumiza ko mpola mpola naba mpoloti jemusanga still roads construction zekola kuya kuzimba kuzilo msavumu na mnanda chinna munya savumu emuchenda muta bwetu kwechikwasaganya. Okay, njagala tutandikire ku nsonga eriwo ekutte akati ensangi zino olutalo lwabaliseo ku social media wakati w'omukulu ba blogger ababiri ababloggingira NUP abapapawa amanyikiddwa ng'omukulu Penge Penge Raymond Solfa nga gemanya g'omukulu yasinzira Sweden zaako ne Eddie Mezaya nga naye yasinzirira bana ababiri wali odie yali kinze nga kigambibwa Penge Penge yatadde odie eno nga odie eno yali mbozi wakati wa Penge Penge ne mwana mulenzi Eddie Mezaya. Sente ya Museveni yereso okuzibu tewali kirala okujja ko sente mu odie eno mbozi yali mu yali struggle eno je tejja kuba nyangu naye omukulu babweni yabagamba sente muziye omutima gusigaleyo. Eddie Mezaya ayogera Penge Penge amugamba nti mwana tu nze njagala kumpa kasente nga kiraga Eddie Mezaya yakoze yakola connection wakati we ni balam balgo hali ono broker NRM akola mulimu gw'okuvuba zi big fish emu kwe mu kyaleeta obo kitegeera sebo omukulu ono nga connectinga ne balam kyazuulibwa nti bangi bakosize erinnya ya Penge Penge kubanga ali kwenye blogger si kuoga au mtawana na dalamo wa blogging ya eyo ofisi eranga wala kaulu mpango okuliwo okubanga wafuna sente na dala isima ono all access ya ino kujayo mjini mtoro mwa 10 eja dola na okuda aguru ya ina eranga chiga ni wanisende zino present ya zilu dizi nga zaba blogger a blogger na kumipi ya kutik sawa Eddie Mezaya nga wagamba Penge Penge sente isima za mlema ulo kubanti tebachina mukono ye Eddie Mezaya ne Penge Penge era nasoka na msusu tiriza nga Kampala bwe kimanyi nti ye Eddie Mezaya ne Penge Penge bebasinga okuba abakabi Eddie Mezaya bino bina bitotola chata manya ti Penge Penge yali amutaddeke simu era nga amulikodinga mu bigambo bya Eddie Mezaya byagamba Penge Penge yamugamba ti munange nze njagala sente siri bulungi aina abaana b'okulabirira era nga sente ne kakasa nti obabuloga buli musente mitwalo mukaaga kukkumi eja dola nga gye boogereramu bwe bukadde nga bisatu bwe bali boogereramu ng'Eddie Mezaya yamugamba nti singa okkiriza ebisatu ebyo ekikumi ekyo emitwalo kkumi eja dola n'ogifuna nange nenfuna ze nfunye kwegamba yali ageza okwafiringira Penge Penge nti yagenda kuyingira eri ewa mu NRM sente azisabeyo azisabira ensonga bbiri eiga kuzza muliro kyeyatya n'agamba tajja kuzza muliro ati okwambalira abantu kubanga ati bozi jya oba olina okuba ready okwambalagana ne bannaffe aba people power bukanzu oba kitegeera nga wala access isima oba si kyekyo kusirika bangi basasuddwa sente ng'olina kusirika for example abayimbi banyi wano mu Kampala baweebwa sente ne babagamba toddamu kwogera ku byabufuzi mpaka nga biyise kati Eddie Mezaya n'alaba nga kyalina okulizootingako ye kusirika ayagala asabe sente ezo bazimuwe okuva mu NRM asirike abenga buli topic ejja aita kompite ade mukola live zezi na ebirala abatira okwogera ko ebyo mu gasoko kolera ebulaya mu bibanja yali okusomesa abantu ebyabeera ku YouTube ne ku Facebook obo kitegeera namuga mwana aba amaze njagala sente siri bulungi Penge Penge namugamba oli wadde mbokusaba sente ku lulwo naye obo zisaba nti tokola ki tontekamu mwenna banjagala sente nja kuzefunira era mu conversation yenu Eddie Mezaya alaga nti yagala connecting balamu ne Penge Penge naye nga agamba nti obuzibu obuli nti balamu atya Penge Penge ati omuli kodinga mwogera era emboozi eno almost gye kuwera nga Eddie Mezaya connecting ageza kubira balamu essimu mu recording era mwebiri amu connecting ne Penge Penge bwogere ku how balamu bwogeremu engeri balamu gy'asobola okupoteza n'okumatiza Penge Penge asapotinge Eddie Mezaya. Eddie Mezaya afune sente ze yetaaga ezali ntono mitwalo giwerako ddala kuba mpuze emboozi erimu mitwalo mukaaga mitwalo munaana ku kkumi eja dola bukadde bibiri bisatu
yebali vogera kuhoshtegera. Nenga penge penga mugama mwana tu, boboroza mukufuna sente mudiru biveko. Tusabatu kube struggle ya chakulanyi, esokagende maso, sente zili ya maso, kuhoshtegera. Ah, au yali mbozi ngona mlagati, meze avion saba, sina chembiagaza. Goba ya gala sendezo, zisabe nga kwe, olie sendezo, nzinga penge penge, sija kugambako, jakwe fulanga atakula vye. Nesa gala olie sente, nga sitegede, kakotoke ya mua, njaga olie sente, ewa balamu, nga nchitegede nze penge penge, sendo zikozechi, ozilide, abantu bali mburuzi olukwe. Ha, kati okumanya mtu vya sibizimu, edibeza ya kubesimu, balamu, natajipiki inga, ilana mga mwana mama, esimu na katajikuto wali bize, ko penge penge zemeze ko mujimu ne simbo nebe zeko damu koleji ongubire kina bikawe simu tiyadda omusajja mukunzi ka mbozo na kaira ba yongere chigambe chinena omuganda wangira bakale gana magundi galo za zinzo ku damu tiya stupid bebe tiyo kuya mwa bantu olukwe so awali utalo kino kiraga ki kisoka kya byona akiraga anti but believe me or not tujogera sometimes ne bigabo ne mugamba mu ema muri banyampi kino kiri bane mbabulira ekisoka politics abantu benonyeza byabo gwe ateeka amatugo n'ebirozo byo kuba influencers ku social media ngoroza bagenda kwogera buli awuli ata supporting chakulanyi mu supporting kulumu because abantu babali iko owekitegera abantu babali iko ndimeza uya kuba chintu chekufuna sente owekitegera ne makobe ndimeza ne yavudio nanga bati ane penge penga manyira nene yakola chi jazilia owekitegera kati ya wali utalo people eno je wogera ku smina struggle genda maso for God and my stomach kache chiriwo buli wagira chakula nyina yagale chuka chuka wagira chakula nyikuruwo because bana bazaje bemwezi bakote babaliko owe chitegera omusajja uya ali mukusabe abadenga ba influencinga bwabakunga banange tukube chintu government eja kuchuka tukolebe tuti wololo bachogere bigambe bine byone byawa but at the end of the day there are some people abatula ku round table nibala ba kati mumpeyo zino zensirike mukanya kulaba ayo musajja kaya sirika ngata cha yogera obuchitegera kumbe sente yakola chi that's why abantu bali genuine politics batono people like bebe cool batono vaya abantu ba government good ze liwe nale mu period vaya ba government ze ndwa chino obuchitegera ata ne kuda kustruggle yaba ndo mukola chi mweka nyini muli wokuwe ya mungu obuchitegera struggle be muloza ati beba mwe mukiriza mu kebali kusaidia mu obuchitegera bali kubyabwe Beno njia zende za, wajitegi. Kati kani jasi maji na uliye mboze, elimu odie. Nuguamu nama inoka kati, omudu wa wansi, akili za ba influencer zibano. Chichi, mwamuleka wa jimu statement wano. Muka nyakula wa struggle, tanike ina matuwe kumye tano. Egende kwa mpola, baji suffocatinga. Waji, omudu ya siri, kangamu mduwe tani njabula. Na wakwa asilite, nisembeso, nisize mbazala. Obo chitegi. So, biebio, obuli ya kwe, okufuta bujude mu opposition yao abantu babaliko obo oliyamu yagale chuka jiteke mutima go oronda kalugo matenda go esiganye ko buli akiriza mbobi wene kiriza mbobi wene yeka tokiriza bantu abifula ba influencer ba mbobi wene because banonya bya wozekira buli mwa kuba chintu che kuchisao obuli na uliyatu kiriza ku chuka support mbobi wene as you ogenonda kalugo segera Nika ni muda kushu media, ni muna ni intero zitaka kuwa tako. Nuyogela kumudu. Kwa kundi mwogela kongani, kwa ema yogela utaku pengi pengi, bimuwedamu. Para tende kutende kwenye kudilange mbozi, ziwa ina, we have very bad secrets. Mwoshite gira, yedi kenzo uweyo. Kwa yaya nimea na mundu, mbozi, nima recordingu wakatambi, nikaliki inga. Kanato mzigo kwa recordingu, utafio kwa hafawa. Gwenyumea na mundu, omusajja the way you feel, edimezea kwa yogela ni pengi pengi. Ouli langa aine chito chimutu ndeku mutima. Ouli langa aine chito chimumenya. Ouli langa wafu umuruma. He needs money. Na yu gani muganda ya muganda wange kugamba chino ni chino. Muganda wange chino ni chino. Kumbe kwenye nyone mbozi. I'm recording. At the end of the day, mbozi ngeiriki. Kukoshi tekira. Kati, nekuwa njume na mchamwe siga. Olaifi yoku wela mbibitu yoku talabi na yuwele nzivu. Buli mbozi yonyumia na umutu no kubela very sensitive kuyo. Buli gonyumia na yekebe chati. Chukula wangu chatu zile tinga. Why? Watch it again. Why wana mitu yifana kongeyo? Mtu gulo zati muno mnyumia. Why? Chini Kampala, Uganda, wachisanga. Watch it again. Zewa semangu.